nze Namanda Goretti, nkolera waneno Karerwe, mbiva mu Tuyo Market, nkola woteri, nfumba emmere, nfumba ekyemisana ne breakfast eyakyayi n'okusiibulula abasiiba. Saayo kusiibuluka tuba bize naye kati wano mu lunch teri bantu. Esowaani mugitunda butya mu budde obwo? Mu budde buneeno katunda ey'ebbiri ebiri bitaano. Oba okusiibuluka? Oba okusiibuluka katunda ey'ebbiri ebitaano ey'esatu. Omulimu guno wagutandika ddi? Myezi ebiri emabega. Wange? Nakatandika. Lwaki wasalawo okukola omulimu guno? Naye nalaba nga kye kintu kye nnyinza okusobola. Olunaku otunda essowaani z'emmere nga mmeka? Nyinza okuba ntunda nga 25 oba 30 bwentyo. Omwezi guyinza kwogakana nga oli musente mmeka? Nyinza okubeera nga 1000 kale amagoba. Nyinza okuba nga 13 oba 12 awo. Mmere ki esinga okutambulira wano gy'osinga otunda? Ttooke na muceere. Kirungi ki gy'ofunyeemu? Naye nfunyeemu akasente akatadde omwana ku ssomero. Bizibu ki by'osanga mu mulimu guno? Abantu betuwa emmere nga tebasasulira mbudde. Nsinza okusanga. Bagambe bakusasula? Era mbakubiriza buli kiisi yenna eyo gyali gwempa emmere asobole okumpa akasente kuba njiyako mwana kusoma. Magesigoowa bakyala banna abataagala kukola balinda zaabo? Mbagamba baveeyo mu ŋŋambo gye bali bajje bettanira okukola. Wange? Amanyi esigadde gwe? Esigadde mbitiwa Namanda Goretti wano Kaleerwe.